Buzi na uli omuntu omusajja omukulu ngali ku Red EM. Nagamba president era mugumu, Bobi Wine taina mani, taina mani, nyoko. Lwaki omusajja mumubuza abuza? Bwe muba mumubuza abuza, nti Bobi taina mani, mugambire ddala security, nti Bobi buli wali temumulumba. Mumuleka kubera ale, ulire. Kangambe kana akagambo. Kuzoganya. Baji ya muzo ganya kagambo kwa Bobi Wine. Taina maanyo uliwa enare mutuka kulekera ukawulire. Omanyeti Bobi Wine ya ina maanyi. Wacho musajia mumubuza abuza. Bwe muma mumubuza abuza. Nti Bobi taina maanyi. Mugambire dala security. Nti Bobi buli wali temumulumba. Mumuleka kubera ale ulire. Tujja kwogera kakati ye muzeeyi bw'abeereyo n'atuula bano ababala ekibalo nze era ndooza kye bankyayira bakola ne muzeeyi nze sibeera ku bibalo byabwe nze sibiriimu aha bo babeera ku bibalo omusajja ne bamulimba kati ono n'akubuulira emirundi gy'awandiisa ebibiina otya naye nga balina gurupu olunaagira nga bagamba miyoga yagabye ebintu biruwa. Oze mu district nambo lonze mu bubina buna. Ah, babo. Era wano wajewo omukadde. Jangu obere kula yimye. Abantu bali bubi president bambuza abuza okufo bufi. Kakati. Nina mukwano gwange waiti mani babiona ne bakowe. Mane embwa ziri ewa muzeyi. Okulaba presidenti milioni abiri. Ezo naziteekayo. Okulaba presidenti milioni kumi na mukaaga. Ezo naziteekayo. Okulaba presidenti kwe gamba. Omusajja zaayamba abanaku abali wano. Abaana abato. Namwe abakyala mukimanyi. Abaana baffe bakasuka abaana kasasiro. Abaana tebalina masomero ganyirira. Naye baneemuzeeyi oli bubi. Bakutambuzeko ku nseeno olabe. Kukana akaluruva mu kifo w'otudde mu COVID. COVID yaluwa. Bayole. Era muzeeyo osesa. COVID bagende bayole ekikuubo kyonna bakikebere. Bagende bayole owino bagikebere. Abantu bonna babakebere mu owino, mu kikuubo, na bugabo. Kubanga bino bya bwereere. Ebintu bibeeko bannanga obubbi bwe bukoma. Tukooye. Mu butuufu tukooye. Muzeeyi tambula akombe mu piibo. Olaba amasomero bwe gafaanana. Mu Uganda abantu bakya abaana bakyasomera mu busa wansi. Bakyagenda kutoyeza enkoma. Ebiyumba bibagwira ebizimbe. Emyaka gye tufugidde asatu mu ki. Lwaki mumukomya nga mbisaawo ebya wano mu butawuni wano. Mu butuufu muzeeyi kino ekisanja nkusaba busabi ssebo. Otambuleko. Oba otambula wekka n'abasirikale bo. BMP baleme kulimba. Kubanga era bagenda bakuba akalulu. BMP ba NRM mulimba. Bajja ba. Kangambe kana akagambo. Kuzoganya. Baji ya muzo ganya kagambo kwa Bobi Wine. Juzi na uli na umuntu omusajja omukulu ngali ku Red EM. Nagamba president era mugumu, Bobi Wine taina mani. Taina mani, nyoko. Taina mani, uliwa NRM, tuka kulekera ukawulire. Omanyeti Bobi Wine ya ina mani. Lwaki omusajja mumubuza abuza. Bwe muba mumubuza abuza, nti Bobi taina maanyi. Mugambire ddala security, nti Bobi buli wali temumulumba. Mumuleka kubera ale, ulire. Bakyogere Bobi genda okola akaluluko, tewali wanavuganya presidenti, okola ebintu byo. Naye tekisoboka. Kwe gamba ye buli kaseera aliwo kubuza abuzibwa.
nenga tukoye okubanti babuzabuza. Nsembayo na bino ebigambo byange. Ebigambo byange bisembayo byebino. Era ndowooza nfukamira omanyi omukulu ono ntera omufukamirira ne yeewuunya. Kasa amawulire galaba tegagamba nnamujooze. Baluwa abalala musumba jangu musumba wange Sauda. Farida yitawo. Abalala basobola ba Uganda Cranes. Mwena abanyigirizibwa mujja tufukamire omukadde aluwa. Mujja tufukamire mu kamera ate tunaakola ki. Fulo wena kyerongoosa aluwa mama Fulo. Ajowa omukadde daba mama Janet naye akaba lulwe. Tufukamire kubanga. Eno mwe abanda bweru South mufukamire. Muyite wano. Bana namwe mwena mwegayize Katonda gye tuli. Ono afukamidde ku lw'abasumba. Sebo president tukwegayirira. Ensi eri bubi olowooza abantu bali bulungi. Yadde waleeseera ebibiina bya miyoga. Emitendera mingi taata nagisomyeko. Bannayuganda tebajja gisobola. Ekirala taata wange. Abavubuka bebasibira ssente. Babayimbule. Kubanga abaana babawanga ssente. Naye ng'ate tebababuulidde kyakkola. Omwana nnyina talina kyalya, talina kiki. Ebyo biri awo bwe bityo. Ssente babawangako bitundu. Nange ssebo ebibiina byonna ebijjudde ku Okero House. Muzeeyi bakuleeteredde kabini ya fayiro. Oyamba abantu Uganda yonna district zonna. Natambula buli wamu. Buli wamu yudo. Yudo nawe nyini n'ogituuma ekintu. Mukulu wa mama Mbabazi yagironchi ngati sigati yali mateeka. Nalina abantu emitwalo esatu mu. Naye muzeeyi abakadde obalaba buli omu alina ennaku. Mama Janet akaaba wuuyo yabeera mu yero saawa yonna. Buli